Ebyalo ebiwerako byakoseddwa namutikwa w'enkuba eyatonye olunaku lw'eggulo mu ggombolola okuli Kyalulangira, Ddwaniro ne Kibanda mu disitulikiti y'e Rakai. Abatuuze bategeezezza nti ssaawa nga 7 ez'emisana enkuba ey'amaanyi yatandise okutonnya omwabadde kibuyaga n'omuzira nga teyabalekedde kantu konna. Mbadde nfumba kyamisana. Nagenze okulaba nga kibuyaga ajja nnyo nnyo. Ennyumba yasoose kutikkuka mu maaso wano fulemu y'omu maaso yasoose okutikkuka. Omusoko yavudde awo waggulu awo yatukubye awo. Yazze empewo nga nnyingi nnyingi nnyo ne gyawuubwa n'oleeta sipiidi sipiidi. Kalenge yekka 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 naye buli muntu wano yayise Katonda n'adde tamumanyi. Katonda yadde wa kitiibwa olunaku lw'eggulo. Kati bagamba boolekedde akaseera akazibu ak'enjala ani amuwadde akatebe. Naye ndi bubi, ffe yange yagenze, ennyumba yange emu yagenda, sirina kye nnina. Nkuba yabaddemu embuyaga, yazze n'annyonoonera emboga zange nga mulimu n'emuzira. Emboga zibadde ziri mu yiika 5. Mbadde sinnatemamu mmotoka n'emu, ssente twazeewola. Abatuuze bawanjagidde abazirakisa ne gavumenti okubadduukirira kuba tebamanyi kyakuzzaako. Maama tusaba buyambi mukadde, tuli bubi nnyabo leero naddala kati nga nze ne taata ono amanyi embeera zange. Isaac Kukkiriza akiikirira eggombolola y'eddwaniro ku disitulikiti ne Alex Kamushana ssentebe w'eggombolola y'e Kyalulangira battottodde okusoomoozebwa abantu baabwe kwe balimu. Tuwanjaga era nga tusaba Office of the Prime Minister era ne office eyo egwa aba ministry ey'ebigwa tebiraze n'ebibamba batuwe ebijanjaalo. Ebitundu ebimu ennyumba zaagudde, ennyumba eziri 40, endimiro z'abantu eziringa 2 n'okusoba nazo zakoze eki. Amyuka ssentebe wa disitulikiti y'e Rakai Umar Ssebalinde ategeezezza nga disitulikiti bw'emaze okukwatagana n'ababaka ba paalamenti okuwandiikira ofiisi ya Ssaabaminisita okulaba ng'abantu baabwe badduukirirwa. Ffe abakulembeze tukola ekyenjawulo okulaba nti tuwandiikira minisitule y'ebigwa tebiraze n'ababaka baffe aba paalamenti twamaze dda okwasaganya nabo ensonga eno bagitwale ku paalamenti basobole okuba nti batuwa obuyambi obw'enjawulo. Mbakakasa nti ffe obukulembeze bwa Rakai tetutudde.